Mwebale kulaba. Kusano kugoberera. Ziro msamzile mche na mwakaga nkaga mwana natanu mubidi. Kusala mubidi. Kusala mugejo. Shitegede. Katika akati. Banange wali wobu gayavu. Nobula gajavu. Kuchisawe cho nyonye Entebbe. Ate simanyi wechiva. Simanyi na buzibu webuva. Twagala tumanye emiguggu gy'abaana baneno. Jiragawa era jitekebwa awa. Okiwulira bulungi nnyo. Gwe wenna Nkuba kyeyo. Oteekateeka okomawo mu ggwanga erya Uganda. Bakuwadde baga bbiri z'olina okomawo nazo. Naye endala andi baga ya kiro musanvu gy'olina otambula nayo. Olina okuba omwegendereze ennyo. Kuba kati guno omuze gugenda gukula. Simanyi ani akiri mabega. Simanyi buzibu ki buliwo. Omuntu n'atuka kuseeka ennyonyi Entebbe nga yatravelinze ne baga ze bbiri. Bw'aba katugeze ava kata oba ava Saudi. Bw'atuuka e Dubai nga baga ze zikyaliwo. Bw'atuuka kuseeka ennyonyi Entebbe haye ne bamugamba baga ye esigadde Dubai. N'abeerawo n'alinda okumala essaawa bbiri ng'anoonya baga. N'amaliza nga baga tagifunye. Nga mumugyeko information eraga nti omuntu oyo abeera 40. Wabula tena mumugamba agende 40 mujja mukubira simu akomewo agobe ku bintu. No. Mwetereze. Mwechekinge. Omuntu ya booking analaga nti bagenda muwa package B. Buli emu ya kilo abiri musatu ne andi baga jatambula nayo. Kilo musavu. Lwachatu wakuseche nyonye Entebbe. Baga emu nga telabika. Ate baga esinga mwebyo omugaso nga yetalabika. Abantu bano betaaga okunnyonnyolwa nga bakatuuka. Omuntu omunnyonnyole bw'abanga ebintu mbutuufu yabireetera mukago omunnyonnyole so sisooka kwetooloola nadda wano naddeeri nadda wano naddeeri ky'ovola bambabuulira mwenna abatravelinga okudda mu ggwanga erya Uganda mutambule ne sente za COVID test. Kubanga ogenda mmala ebiseera oli awo emiguggu gyo gy'oli mugalangatana najo. Owoza tuina sende za COVID. Bakugambe kati dawali nawe dawali. Emiguggu oyawukanye najo. Ogenda guno nyanga togulaba. Ogenda kunenyani. So, mubere bagezi nnyo. Mubere begendereza. Bannange, omuntu takuwabye na gamba nti nobo okoma nga tuina sende za COVID. Kukisaawe. N'otuula n'obakabirira. Bajja maliriza bakuleko oyitewo. Ebyo tebaba wabya. Ogenda kujja. Bakebere emiguggu gyo, bamalizo jikebera, bagambe kati genda ku COVID test, bakebere oba olina obulwadde oba tolina. Ogambe sijja genda sina sente. Mwattu, tekitegeeza oba tolina sente, kye emiguggu gyo gigenda bbeera eri wabbali, naawe ng'oli wano w'ogirabira. Tayimu gy'onaamala okwetooloola nti odde eno odde eri, ogenda kugunoonya nga togulaba. Ogenda kugunoonya nga togulaba. Obuzo omuntu omukyamu. Omubuzo omugaba nango muguggu gwange sigulaba. Ebintu bw'oba obisindise mu ggwanga erya Uganda kimanyikiddwa. Osobola okuba ng'otravelinga n'obisooka okutuuka ng'olina kukima bikime. Oba sekyo ne bikusooka okutuuka. Ne bw'obanga obukinza at the same time ebiseera ebisinga gwabisooka okutuuka nga bete binnatuuka. Ekyo kitegeerekeka. Ekyo kitegeerekeka. Naye gwe wenna ng'oli mu kutravelinga, ng'oli mu kutravelinga, ng'olina tambula n'ensawo zo, n'emiguggu gyo, olina kubeera mwegendereza, ate olina okuba omukalukalu. Bw'oba nga wali nnyonyi ng'ova mu ggwanga erya Uganda, omanyi procedures, toli mupya nnyo ku nnyonyi. Beera careful. Wagenda olina baga ey'oku mugongo, okomyewo olina baga bbiri n'ey'omu ngalo. Bera mwegendereza. Namu abali kukisaawe, abali awo munda. Abantu bano muyigo banyonyola. Wabanga waliwo obumulumulu obutategeerekeka na butusooke tubukiriya linge. Abaana bagenda tandika okuvaayo ku social media. Nga bagamba nga baga zaabwe ezaabulira ku kisaawe. So, mwenna mwenna mukimanye nti ekisinga leeta buno obuzibu kwe kutuuka gwe n'olaga nti tolina sende za COVID. Not deno bali, na emiguggu gyo ne gidda eri bali,
okifuna bulungi nnyo. Kati bw'obanga oli munda nga bakukebera COVID n'ebirala, omuntu wabanga asobola okujja n'akubuzaabuza n'agamba jangu nkuyiseewo, jangu nkuyiseewo, golozo y'omuntu aba avuddewa. Golozo y'omuntu aba avuddewa ayagala okuyisa mumenyi bw'amateeka. Kitegeeza oyo omuntu ayagala okuyisa mumenyi bw'amateeka ate era asobola okubako ne beyeekubaana nabo still ne bakutwalako ebibyo. So baga nyingi abaana zibabuzeeko, kubanga omuntu okureceivinga baga ye alina okubeera ne details, n'amanya nti baga yange ya kilo bwenziti nagisindika bwenti era balina okunkubira ng'etuuse. Naye omuntu atambudde ne baga ye talina detail n'emu, omugambo otya nti baga ye sigadde Dubai, omugambo otya mbu baga ye alabika ajeerabiddeyo nedda. Awumutereezeemu. Kambatere mbozi y'omukyalo ono naye baga ye yabula. Yabula. Nammwe abakomawo mwegendereze. Oweta kamasiki toka jja ku lwaki? I'm not sure. Ebintu ebyo waliwo obusobozi okubanga bijjidde ku mukago. Kati bwe bijjidde mukago kitegeeza tebituukira ku nnyonyaawo. Bituukira eri mukago ki? Mukago inipooti. Kitegeeza nti bwe binaatuuka bajja kukubira essimu oba obusobozi bwe buli. Nga ennyonyi walinnya endala n'ebintu bigenda kujjira ku nnyonyi ki? Kitegeeza gw'osooka ebintu okola ki? Bawala balinga basatu. Ebintu pozinze kyembadde manyi kuyitira ku safety nga bibadde bingi, naye kati ebyanga ate si bingi kuyitira ku safety. Zewamu zibadde kilomeka. Zewamu zibadde kilomeka. Nkaziza kubanga nga mwadaano si nyingi. Ataano kuba basinga badde bakomawo naye. Kale teziba nyingi naye kati process ibadde etya. Batuuse ne beekyanga kyangaawo nga tebaagala babuuza. Aba bawo ku airport. Entebbe. Tebe chanze kali nye banda zenga abafaya abafako. Kujja bikuwa sayi nga wano bi naye bibuze bitya naye bijja. Okebe nikoze nkebete. Nga sida bensa uyanga sikola ki. Kati mu baana bonna bonna gwafikidde ebintu. Bafunye ebintu. Waliwo nga batano. N'abalala batafunye? Eyo badde nga batano naye omwe ye babadde bagiggyeko ensawo ye ng'eri wali eri wabbali. Kati bw'anoonyeza bw'anoonyeza bamugamba tebiriiwo ekivannyuma n'agizuula wabbali. Nga bamugamba tebiriiwo? Nga bamugamba tebiriiwo. Naye ye bw'aŋŋambye n'amala n'abizuula n'abiteeka ku kinankani era ndiseewaawo. Ye n'agenda. Ate zizo zibadde zirabika nti ze zino za kala yeeru? Zifaanagana. Okay. Kati kye kinnumye ne ŋŋamba ye ebyange lwaki bibuze. Naye baŋŋambye nti nsayininga ensayininzi. N'empapula tutabanye na zisomako z'osayininzi. Eziro. Ezo zibagambye sayininga ku wano eno ne wano ne wano. Zisomye muko. Nsomye muko. Nga zigamba mbuki. Nga kale bateekako ebintu nti no kago. Bateekawo wali kago osayininga byensewoze kale okufaako bateekawo ne kago yo. Kugamba otebola oteekawo nti baga biki ebyo n'ogenda ng'ojjuza mbooli. Kati olina w'owandiika nti ni waliwo by'obuliddwa biba kya processing, ekyo kyo bakibuusa amaaso. Nti by'obuliddwa obiteekako lisiti y'ebintu ebibuze. Naye mwana gwe okwoye sooka okubeko ne wano eno katono. Okwoye. Bubadde buli sitaaka. Nga sirina kye nsobola kugamba nti byonna byonna mbimazeyo okubiwandiika. Wabula okuwandiikako oba owandiiseeko ng'oba kumi. Obwongo nga bunobi. N'appetite nga tolina. Kati appetite ekomyewo. Obeera ogenda gifunaki?
neto nafuna chakulia. Kangulopo wa mama, mama muno tanafuna chakulia. Nenda kunala. Eira tuino mukaka.